People power! Our power! People power! Our power! People power! Everywhere! NUP! Olunaku olwaleero NUP n'abakulembeze bazze ne bakisomera manifesto nenga bagifunziza mu miteeko 11 miteeko 11 bagitusamalizingidde oba bagitufundiza naye enjawulo gyendabye wano NUP erese ekintu ekipya erese ekintu ekyenjawulo mu nsonga eno kyekiriwa NUP manifesto tegisomye ng'abantu bwe bajja ne batandika okusoma manifesto. NUP eina ekirungo, eina akanzaali, eina kabutto n'akalungo ka mukyuzi keeyongedde ate mu by'obufuzi. Mu manifesto eno bazannye enzannye nga muzannyo, wabula bagizannye mu ngeri ng'enyuma. Basiga ekifaananyi ebintu 11 bye batusamalizingidde babitadde mu muzannyo ne baguzannya ku stage awo ne bamalayo manifesto gye batusamalizingidde. This is really amazing. This is so fantastic. Ladies and gentlemen, in the new Uganda that we the citizens of this beloved our country are claiming for now. National Unity Platform Manifesto guarantees equal access to quality public services. Ladies and gentlemen, healthcare, energy, and public infrastructure. Ladies and gentlemen, National Unity Platform Manifesto got you in this our country that we are suffering with high rate of unemployment and poverty. Ladies and gentlemen, the new manifesto is going to create 10 million new jobs in this our country. Oh my goodness, eno creativity ate yo ndala. Mu byafaayo bya Uganda teri yali awadde kintu kino. Mwenna mumanyi nti ekintu bwe bakiteeka mu luyimba kitambula ne kidduka speed, nti abantu bangi bakiraba olw'ensonga oba okyongeddeko omutindo. Oli akiraba anyumirwa ate nga bw'ayongera n'okutegeera obunyuvu n'obukulu bwakyo. NUP etuwadde ekifaananyi. Era wano wensizira ne ngamba naye abayimbi, abazannyi ba firimu, abantu abali mu art industry, mwandyagadde nnyo Bobi Wine, mwandyagadde nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu. However much munnabyabufuzi kati teyeerabidde art akutte manifesto. Oh my goodness, this is really amazing. This is so sweet. Bannange kiwooma. Nze nkirabye ne ngamba bano bagayi baggyewa idea eno nga manifesto ekyokuyimirira awo tutandika okusoma tusome n'abamu beebake leka tugizannye buzannyi. Kino tekibadde kya bulijjo. Nzikiriza nga sinnabakuwa muzannyo guno oba kakuleke bajjeemu gambye batumulisiza ku nsomesa bagenda mu mirembe 12 leka nkumenyeremenyereku era kyagenda okumenyerezanyi so tubasaba mukinyonyola abantu namwe abali ku social media tuzenga tubasaba era twongera obasaba baganda bange buli agala ensiye wakiri waayo video emu oba post emu
gwanga lyo mwabali mu Uganda n'abali ebweru wa Uganda tugezaako okuzimba ya Uganda eya buli omu era buli omu alina omulimu olina abantu abakuwuliriza bayinza okuba 2 3 4 5 10 1,000 bawe obubaka buno tuyambe okimenyemenye mu ngeri yo mu lulimi lwo mu sitayiro yo mu ngeri yo yonna yonna omekinga sure nti abantu bakutegeera njagala okusinzira wano tulina omu ku baganda baffe omuyimbi Nakinku Honorable Walukagga njagala okusaba ssebo taliwo wano naye nkakasa gyali ampulira njagala okusaba ssebo manyi toyiya ne bayiiya twafirwa abasudde adisi gwe twakusigaza nkusaba okoleyo n'akayimba akakodongo kamotemeteme Uganda ebyanga bigenda okuba olaba buli mwaka ngaotematema omwaka tematema Uganda empya n'abantu bewaffe nabo bakuba bamanye abantu bangi nnyo tebalaba bino abantu bangi nnyo tebawulira luzungu abantu bangi nnyo ne byetwogera bibagowa naye bwe mubitematema mwe bacomedians mwe ba artists mutemeteme Uganda empya abantu balabe kyebalwanirira abantu balekerawo ogamba balwanirira Kyagulanyi oba balwanira NUP bamanye kyebalwanirira ne baba tawagira NUP oba Kyagulanyi naye amanye nti alina kyalwanirira asobole okugeraageranya wa waali nabwa waalaga awasalewo ayagala kusigala wano oba ayagala genda wali manifesto ensonga esooka restore freedom constitutionalism and human rights including gender equality nti okuzza emirembe ne constitution okubeeramu omulamwa eddembe ly'obuntu nga mwotwalidde n'ekikula kya buli muntu ne bagenda ku nsonga ey'okubiri end corruption and wasteful government expenditure nti okomya enguzi n'okwonoona oba okusaasaanya okwo okutalina makulu gavumenti kwekola baagala kubikomya ensonga eyo gye nnyinza okugamba ey'okusatu consolidate national unity national unity rebuild war-torn communities and eliminate sectarianism nti beetaaga okuzza obumu obw'eggwanga lyonna okuddamu okuzimba communities n'obusosozi obwo okulaba nga babugjawo obubadde buteereddwawo ate mu bugenderevu oh my naga nti guarantee equal access to quality public service okuzzaawo obwenkanya ku kufuna emirimu okwekyenkanyi mwena mumanye ebigenda maaso mu Uganda nti emirimu gifunibwa mwana waani ovaawa oli wa ggwanga ki n'ebiringa ebyo bagamba bino twagala kubeera nga tubikomya nti mu mirimu gya gavumenti ne bagattako amazzi amayonjo ebyobulamu ebirungi ebyenjigiriza ebirungi amasannyalaze public infrastructure ensonga ey'okutaano ebadde create oba okutondawo emirimu akakadde kalamba by 2032 abantu akakadde kalamba kajja kuba kayina emirimu era ne bagenda ne bakugamba nti ebyobulambuzi babitaddeko 25.3%, manufacturing ne bateekako 60%, sports and creative economy. Wow. Namba musanvu, stop land grabbing and guarantee secure land rights for all. Kino kyo kyafuuka kya bulijjo mu gavumenti.
okubba ettaka bagamba ekyo bagenda kikomya ekibba ttaka n'okuwa abantu garanti okuuma ettaka lyabwe eddembe lyabwe ate nga ku buli omu sigenda gimenyamenya lina gimalayo kubanga ate bagitutematemedde mu muzannyo. Ngenda kwagaliza okulaba siini eno, ngenda kwagaliza okulaba pleno Bobi Wine NUP mwenna bannaye muli balala. Kino sisuubira. You can imagine Mwami Museveni akozeseza sente buli ya buli kika agiteeka mu bayimbi aba buli kala mu bazannyi ba firimu mbakadongo kamu mbabikoze batya tebayina bwongo, tebalina ki bwongo busobola kuyiiya. NUP egamba manifesto si yaffe ng'ekibiina y'abantu bategeere biki bye twagala bakolera, y'Abannayuganda bategeere biki bye tugenda okubakolera. Kati lwaki tugireka wano bulesi basazeewo bagizannye? Gwe naawe bw'obanga okuteeka kiripu okasale okaweereze munno agimanye aginyumirwe, anyumirwe ng'ate bw'ategeera n'ekituufu. This is really amazing. My goodness. Nzikiriza tugende buterevu mu muzannyo guno. Eno oyinza ogiyita firimu kubanga efirimingiddwa ekwatiddwa. Bazannye ensonga ezo ez'enkizo mu manifesto tebagimazeeyo ne bakutteyo ki ng'era esookedde ddala ku mwangu. Restore freedom, constitutionalism and human rights including gender equality. Katonda yandibadde wa kisa, wallahi yandibadde wa kisa. N'akyusa ku bukulembeze ne tulaba ku birowoozo by'abano abasajja, ne tulaba ku birowoozo bya Bobi Wine ne banne nga by'implementingibwa oba nga biteekebwa mu nkola, yandibawadde ku buyinza. Eyo ssaala ya buli awulira nga Uganda agyagaliza ebirungi. Zikiriza nkuwa katambi kano, kino kiwooma, kyanjawulo, si kya bulijjo. Amushuwa n'abakulembeza abamu mu NUP beekanze kyekange. Ndabye Nambooze ngaga ddala Uganda gyeraga tulabayo. Muzannyo guno guzannyiddwa abaana ba NUP School of Leadership, abaana era abasomera mu ssomero lya NUP ery'obukulembeze. Kyokka ekiri fane waliwo be bamma kaadi nga tebaafuna kaadi basajja battu naye nga be bakulembeddemu omuzannyo gano. Big up on yourself. Mwenna abategeera ennono z'ekibiina. Allow me ladies and gentlemen, mbawa akatambi kano. Video soko gituwere like. Buli wogiwa like kijiyamba okudduka netuuka ku buli ssekinomu ayagala okubeera nga agifuna information neba nga yeeyongerayo ne tumanyisa abantu bangi. Teweerabira kubeera nga osubscribinga, kijja tukolera ddala bulungi nnyo. Family ekule tusobole okubeera nga tweyongerayo. Kankutwale mu mboozi eno. Campaigners, flag bearers, NUP, listen very carefully. To the good news, ladies and gentlemen. To the oppressed, to the mothers who put bed on hospital floors, to the parents whose children have been seated at home for close to a month. This is the good news. In less than 2 to 3 months, we are entering a new Uganda. People power!
akabonero ki ku president ku MP tulondanga to abe awuboyo cha your system was sham no for giving such an equal leader this gentleman here ulisa uyocha this guy here, we know him. He competed for the party card. He was not given that chance. And then he decided to run independently. I have been the party for so long. Yes, for the party. He has been the president everywhere. My friend, we had trust in you. We trusted in you, but you might not be able to know the man. You brought the party. No, show me that for me. My name is Honorable Gologolo. And I am the flower bearer of Calvary East Constituency. I am here to tell you about my manifesto. Before you get the manifesto, supply salt. Everybody will have salt in their homes. I am the rightful honorable, and I'm giving you sugar and salt. Listen, I'm going to make sure I give you rice. Now, obtain. What is that? That is my beautiful manifesto. I see. I don't know. Relax. Yes. You are the flag bearer of NUP. Yes. My friend, NUP has a very strong manifesto. You don't have to feed it around looking for what to say. To tell people. Our manifesto has priorities. Priority number 1, restore freedom, constitutionalism, rule of law, and our party, everything. We are manifesto. I want to tell you, our manifesto has priorities. Priorities number 2, we want to end corruption and wasteful expenditure. We're going to have a lean and efficient government. But ministers Pagalabi, but MPs Pagalatinana, district Pagalazikeneza. Honorable. Yes, we are going to have in a new Uganda, we are going to consolidate national unity. We are going to rebuild communities and eliminate sectarianism. Ladies and gentlemen, in the new Uganda that we the citizens of this beloved our country are claiming for now, National Unity Platform Manifesto guarantees equal access to quality public services. Ladies and gentlemen, healthcare, energy, and public infrastructure. Ladies and gentlemen, National Unity Platform Manifesto got you in this our country that we are suffering with high rate of unemployment and poverty. Ladies and gentlemen, the new manifesto is going to create 10 million new jobs in this our country. Ladies and gentlemen, the National Unity Platform Manifesto got you all in this our country. Children that suffer with hunger in schools. Ladies and gentlemen, the National Unity Platform Manifesto is going to establish a public school feeding program to transform agriculture. Ladies and gentlemen, what a manifesto. Why? Put the reality down. Put the comrades, yes.
have much more. Not only the already outlined priorities of the manifesto, but our mighty party is also committed to tackle all issues on land with immediate effect. It will stop land grabbing, mama. It will restore stolen land to victimized individuals as well as guarantee to secure land rights. All good news for your comrades. As reflected to the priority 8 of our manifesto, our NUP as a party will directly promote decentralization at all levels, both at local and regional government. My honorable, my comrades, our mighty party, the NUP, is going to strengthen the foreign policy, positioning the diaspora as an asset, as well as strengthens our competition at local level in order to build and develop our country in Uganda. Natural resource management and technology. Now, gentlemen, you made a very big mistake. We had trust in you. But since you decided to stand against the flag bearer, first of all, you violated all the party values. Think about the revolutionary discipline where you had to accept the results. No, you are no longer trusted. You lost that trustworthiness. You are no longer reliable, and you lost their integrity. Which I also to Gamba never told you. Talks about the obligation of you as a member of the party, that you have the obligation to abide and protect our party constitution. And Article 5(c) also tells you that if anyone stands against the party flag bearer, there and then you cease to be a member of National Unity Party. Your candidate is no longer a member. That's what you are moving. Yes. You can go bush. President Ngobi akukobera kusibe ugaito asikotikinga ingaito we have foreigners here. Ambayo so political commitment. We clearly listen to you, and it comes to my concern that indeed His Excellency Robert Chagulanyi Ssentamu is the President of Uganda. Lastly, I want to categorically state that according to your manifesto, you do not have to be an elite to work for the people or to execute duties for the people. And your manifesto is the only way to go. People power. Abemukono bangambe mbizeko ni Uganda. Abasebo ne banyabo tusiima nnyo tiimu yaffe eya polisi abaami n'abakyala ab'emyaka emito naye nga bagezi nnyo ate nga baagala nnyo ensi yaabwe. Tubeebaza nnyo olw'okutusigira ekifaananyi ekya Uganda empya. Nkakasa kati bantu batono nnyo kabe kasinge nga tebalinawo abatategeera kirooto kya Uganda empya. Kati ffenna tumanyi kye tuyayanira, tumanyi exactly kye twagala okuteekawo. Tuli basanyufu nnyo ti abantu abatutotoledde abatemeetemye mu bisuubizo byaffe bya Uganda empya
bava mu bitundu bya Uganda byonna. Eno kino ekifaananyi ekya Uganda, abava mu mambuka, abava ebuvanjuba n'ebugwanjuba, abava mu masekati ne maserengeta, bonna bakiikirira ebirooto n'ebyayanirwa eby'omugigi omuto ebya Uganda empya, Uganda ejjudde amasanyu, Uganda gye tukakasa nti tulina okufuna mu bulamu bwaffe, Uganda gye tukakasa nti tulina okusala amagezi gonna tugifune omwaka ogujja mu kutema mu bigambo bitonotono mu myezi 3. Tuwebaza olw'ekifaananyi kye mutusiigidde kubanga kyongedde okulaga ddala yeffe bali bwe bayogerako. Oba mwawulira Hussein Kyanjobe yayogerangako generation egyo yeffe kasire gwanga bwe yabagambanga yeffe, ne mu byawandiikibwa bonambozi ebyasomye yeffe twagaana okutuumibwa oba okukuumibwa mu busibe oba obukyayi oba okutya n'oba obutaba na ssuubi. Ffe twasalawo ebiseera byaffe eby'omu maaso tubiteeke mu ngalo zaffe, ku lwaffe, olw'abazadde baffe, naye okusingira ddala ku lw'abaana baffe, era nga tubakakasa tese tugenda gizimba baganda bange. Bino byonna bye mulabye ebimbadde mu luzungu ebirala mu Luganda naye bijja kutuukawo. Neera nga mwannyinaffe nattabire Dokyosika okuva e Busoga e Butembe bwatugambye nti bino byonna bikyali birooto, bino byonna bikyali biteeberezo, bino byonna ssuubi, bino birooto. Naye njagala mmanye nti bino birooto bye tusobola era bye tukolerera okutuukako mu bbanga eritali lyawala. Naye nga bwe engalo zammwe njagala mumanye nti era bino bye birooto bye tusobola okulemwa okutuukako. Tusobolera ddala okulemwa okubituukako singa tetukola kituufu. Ekituufu kye kiruwa? Ekituufu basebo ne bannyabo kwe kumanya nti mulamu tofuna ekyo ky'osaanidde kufuna, nedda singa ekyo ky'olwaniridde. Yes, tewali mirimu gye bagenda kuleetera waka ku soosiyo. Bw'oba toli mu mati osaana okangule ku voisiyo, sigala ku koosiyo era manya lwaizo. Tolema kolerera Uganda gwezimba kwangalyo wadde nga foosiyo eyali wa choisiyo gwebaana kwangalyo bino kwangalyo. Bannange ekirooto kino tusobolera ddala okulema okukifuna singa tetukoze ekituufu. Eky'omukisa omulungi ekituufu tukimanyi baganda bange, era ekituufu osaba tutandike okikola mbagirawo. Okusookera ddala mbasaba mwenna bannayuganda, si bakulembeze bokka naye buli munnayuganda olifuula ekkatalaali, okufuula emulimu gwo okutemaatema manifesito eyo, okutemaatema ebigendererwa bya NUP, obinyonyole buli muntu gosobola okutuukako. Tandikira ku bazadde bo, odde ku mwagalwawo, odde ku baana bo oba mikwano gyo, ab'ekinywi kyo b'okola nabo oba bonna b'otuukako. Osobola okukikola mu buntu, osobola n'okozesa social media yo. Mutuyambe mu kimaking clear, abantu balabe kye balwanirira. Bw'oba omanyi ky'olwanirira kizibu okussa omukono, bw'oba olengera gy'olaga bannange kizibu okupondoka n'ogwamu amaanyi. Abantu mubalage gye tulaga, bamanye nti tetuli kino mawo kyayagala okuyita nti abo bagamba just Museveni must go. Yes, Museveni must go, but after Museveni goes, our job will just have begun. Museveni bw'anaagenda omulimu gwaffe gujja kuba gwakatandika. Awo tutereze Uganda empya. So tubasaba mukinyonyola abantu nammwe abali ku social media, tuzenga tubasaba era twongera okubasaba baganda bange buli ayagala ensiye waakiri waayo vidiyo emu oba post emu oba eddakiika 10 buli lunaku kuba eggwanga lyo mwabali mu Uganda n'abali ebweru wa Uganda. Tugezaako okuzimba ya Uganda empeya buli omu, era buli omu alina omulimu. Olina abantu abakuwuliriza bayinza okuba 2, 3, 4, 5, 1000, mutwalo, bawe obubaka buno. Tuyambe okimenyemenye mu ngeri yo, mu lulimi lwo, mu sitayiro yo, mu ngeri yo yonna omekinga ekiwa nti abantu bakutegeera. Njagala okusinzira wano tulina omu ku baganda baffe omuyimbi Nakinku.
Honorable Walukaga njagala okusaba ssebo taliwo wano naye nkakasa gyali ampulira njagala kusaba ssebo manyi toyiya ne bayiiya bwetwafiirwa ababasudde adisi bwe twakusigaza nkusaba okoleyo n'akayimba akakodongo kamootemeeteme Uganda ebyanga bigenda okuba kulaba buli mwaka ngaotematema omwaka tematema Uganda empya n'abantu bewaffe nabo bamanye abantu bangi nnyo tebalaba bino abantu bangi nnyo tebawulira luzungu abantu bangi nnyo ne byetwogera bibabowa naye bwe mubitematema mwe ba comedians mwe ba artists mutemeteme Uganda empya abantu balabe kyebalwanirira abantu balekerawo ogamba balwanirira Kyagulanyi oba balwanira NUP bamanye kyebalwanirira ne bwaba tawagira NUP oba Kyagulanyi naye amanye nti alina kyalwanirira asobole okugeraageranya wa waali na wa waalaga awo asalewo ayagala kusigala wano oba ayagala genda wali tukimenyemenye abantu batutegeere bulungi nnyo abakulembeze naddala mu abeesimbyewo temukyasobola kugamba nti temumanyi byagamba abantu temusubiza abantu katogo temukulira abantu mwenge temusubiza kuwa abantu sente abantu mwabapoloote nga mulina n'obujulizi mubalage kitwagala okubawa kyekintu kyakabi okusinga bucolo bwe babasaba ate nkakasa bajja kubategeera awulidde bulungi so mumenyemenye manifesto yaffe buli wa NUP oba oli MP oba oli meya eno ne manifesto yokotandikira ebirala ebiri detail oyongereza okwo naye abantu mubalage nti tugenda kukola nga gavumenti tegenda kubeera ngeneya Museveni ekunkumuka tugenda kukolera wamu. This is going to be government policy negenda okuba enkola ya gavumenti netugenda okulubirira era buli mukulembeze kulevo yonna yonna enjiri gyetukusaba ogende owe abantu era njagala kusinzira wano olukubasaba abakulembeze bannange nsanyuka nnyo nga tutambula ku campaign trail era temulegera okumperekera naye njagala obudde obusinga mubumale mu constituency zammwe musisinkana abantu mubasaba akalulu naye temubasaba busabi kalulu mubalage gye tugenda mmwe wano temuli bakandidate kubanga bino si bya bulijjo mwe muli bakomanda muli bakomanda balutabaalo muli baduulizi ate mu abakulu abatuuze abali eyo temulowooza nti olwokuba aliwo komanda ali politiko timwe temuli komanda nammwe twabo bawa muli bakomanda kati njagala bakwate nga tebalina gwe bakwata bakwata onoona bayitamu nkwawa bekyo bekiba kirina okubeera njagala obasaba abakulembeze mugeze mu constituency zammwe muteeketeeke timu zammwe zibakubira campaign muzinyonyole nabadde eyo ku drive nendaba omwana ndowooza Honorable Hassan Kirumira yamuleese ali ludda oyo omwana oyo mumpereyo omutwalo ojja kummanja nawulidde omwana ng'agenda annyonnyola ebintu for a minute webale nnyo ssebo webalire ddala for a minute nga simanyi nzayogera naye akendi mu motoka so abaana bano abato bali amangi wetulirewo naye bojja mulaba olayika tulinamu na mutwalo so eyo yeba enjiri gye tubuulira ku zi drive zaffe ku mikolo gye mugenda buli wamu abantu tubalage ekifaananyi kye twagala ng'eggwanga bakyandastanding muzimbe eggaali ezo ze ziba zikola campaign zigende door to door mugende door to door obudde bukyaliwo mutuukirire buli muntu nfuba okulaba nga ntuuka kuli bantu kubanjagala tugende okulonda nga njogedde ne miliyoni ezitaka wansi wa 20 ez'abantu nawe njagala omekinga sure wakiri 80% ku balonzi abeewammwe oyogedde nabo so mugende mukonekitinge n'abantu bamanye kibino bya ddala si byo ebyokulondalonda mubiri nga Museveni byabadde ng'amanyi era
mukozese n'ekino ekiseera okwa-identifying aba polling agents abagenda okukuuma akalulu kaffe kuleme kutuuka ku kiri ekiseera nga temubategeera kati mubeekennenye gwolabamu ng'alimu ebitege teekawo omulala obudde bukyaliwo mweteeketeeke wano wetugenda wewali wennyini we bayogerako njagala n'okubasaba mufune engeri ez'enjawulo ez'okuwuliziganyamu mukimanyi bulungi nnyo okulonda nga Museveni yakulembera eggwanga saagala tutandike kwekangamu intaneti bagijeko badde tomanyi nti bagenda gijjako netiwaka bazijeko obadde tomanyi nti bagenda giteekako bagijjako kati mutandike kati agenda okusalako intaneti nga tumugamba twakulinda doluddewo nogijjako enjawulo ez'okukwataganamu mwetegekere kano akalulu tuyingira mu phase gye bayita eyakanayo kyani mu kano akalulu yes igenda kuba yeraliikiriza kubano we batandikira okusiba abantu waifu ali mukomera edimuntu ali mukomera akirewo ali mukomera gadatu ali mukomera bobiyanga ali mukomera smart ali mukomera n'abalala kubanga bo ye blueprint yaabwe kati mukwateko abamwetolodde simanyani gwe baddako okusiba droni zeetala kana akaseera katiisa netulina choice tulina ekyokusalawo kana akaseera tukatunulire nga tuyimiridde ku ludda ki olw'okutya oba olw'essuubi kubanga oyimirira ku ludda olw'okutya olaba buzibu bwokka na bulabe bwokka naye bw'osalawo okukana akaseera okalabira ku ludda olw'essuubi olaba mumukisa olaba opportunity olaba wetumukubira engwalo olaba wetumutendulira so nze mbasaba tutunulire opportunity tutunulire omukisa gwe tulina ekyomukisa omulungi tumanyi kiki tulwanirira otuyimba bulijjo nti olutalo nga luwedde tuliyambala engule gye twawogerako si yakwambala ku mutwe kugenda ng'emasamasa engule gye twogerako yeeno ye Uganda empya gye tugenda okuzimba engule eyo bweba obuyinza n'omukisa gwe tugenda okubanga tufunye omukisa gwe tusaba Bannayuganda yonna gye twetoloola gwenkakasa nti bagenda gutuwa omukisa ogwo bwe bagutuwa tubalage Uganda empya bwefaanana abantu bamanye nti bwe bagenda okulonda tagenze kulonda James Mubiru nedda tagenze kulonda Nubianli nedda tagenze kulonda Mwanga Kivumbi oba Malende nedda agenze kulonda Uganda empya amanye nti ne bwaba nga bamukuba gasi ku lwekyo ajja kuguma ne baba bamusiba mukomera ku lwekyo kyakkiririzaamu ajja kuguma ne baba batemula nga tugamba kino it is something worth fighting for, worth risking for and worth dying for. Era mbakakasa kino ekintu nze ntalayo buli kimu era namwe mbasaba mutale afiya kubanga tujja tutuukayo. Kamalirize baganda bange nga mbeebaza mubadde mulaba ti wiiki bbiri eziyise tetufunyeeko kabenje n'akamu okugjako emmotoka ya poliisi emmotoka za poliisi bbiri ezajja nezisomera abantu nga tugende Busunju. Tetufunye kabenje konna kubanga mubadde muvuga bulungi nnyo, mubadde mukuuma layini yammwe wadde emmotoka nyingi piki nyingi naye mukuuma layini yammwe. Mbasaba mukuume empisa ezo. N'abatulugunya baswala bishuwa tebatwagala banjagadde otutulugunya naye banoonya ensonga ekyababuze temubawa nsonga. Kamera tesigale nga batunuddemu bo banyige bunyezi bagambe kawadde tewali ensonga piga huyo kale. Neffe we need to be clear, we need to be safeguarded before the eyes of the people, before the law and before God. So mbebaza nnyo olw'empisa, mbebaza nnyo olw'obuntu bulamu, mbebaza nnyo olw'okubeera n'ekisa naddala security team yaffe, abaana baffe abatambulira ku bodaboda, mwenna ba foot soldiers mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nja kwebaza abo abakuumya abantu nakibagambako nti omuntu gw'olaba ku kkubo oyo omuwala akyamuse n'afiriminga ebyo ebintu n'abiteeka ku akawunti ye atupushingira nnyo struggle yaffe.
Eyesimu eringe mundu mweno fight tuli mu lutalo nokuba olutalo lwaffe luli non-violent era eyesimu gyolaba mweno digital era eyesimu eringa mundu nabagamba mufube ennyo okukuumagana naye okusingira ddala okuuma abantu abajja okutuwagira gavumenti ya Museveni ng'ekozesa Christopher Damulira bagenda mu ghetto tebanoonyayo bali talented nga Siwaina Lukalala oyo ghetto youth nga nze wano ne tebaagala yaabo baagala babbi baagala baziba misango bajje batuzeeko emisango nabagamba temubakkiriza temubawa chance kutulugunya abantu baffe njagala bazye basange ate ffe nga tuli era twabawoninga dda nti omuntu yenna alina ajja okubba essimu ku mulwanyi waffe ffe buli muntu yenna gutulaba akozesa essimu okupushinga struggle yaffe oyo mulwanyi era essimu tugirabanga emmundu era baganda bange omuntu yenna alina abbako omuntu essimu nga tuli mu struggle ne mumulaba mumuyise nga bbi emmundu mukifuule kya bulabe nnyo omuntu okujja okuza emisango muffe okujja okubba muffe ekitwago yaffe teriimu babbi number one duty ey'abantu bonna bonna ba freedom fighters kubeera disciplined kati omuntu ajja natukolamu indiscipline mumulage nti si munnaffe bwe mumala mumukwase poliisi bwe mukola ki ngamba waggulu njagala okwebaza bonna bonna abatusapotinze yes mumekinga sure obwo obubbi tebutuyingiramu butono si bungi tebukkiriza babbi tuyingiramu era nammwe ababbi abali eyo mbalabula nti bino tulwanirira mmwe ate bino bya ddala tulwanyisa omulabe waffe n'abo abeefula abamu ku ffe bakozesa so temukola ki njagala okwebaza abatuwagidde abatuvujjiridde mwebale nnyo mwebale eddala bali mwezi yankubya akama tetukyetagayo ku ssente mulaba batuyise ewala ewantu wetwandibogedde eddakiika 2 ne tuvugirawo essaawa 2 essaawa 3 fenno tetukaana nabo kuba ne wali abantu ate basinga okunyingirizibwa so naye tuyitayo kitegeeza nti amafuta tukozesa mangi twogera nnyo nze njogera ebigambo bannange kitegeeza nja n'emmere nyingi so baganda bange ekyamazima tukyetagayo ku buyambi temulekerawo okutuyambako mugende maaso nga mutuwagira tulwane luno olutalo tumaleko babagamba era tuddamu bagamba nti tetulina kyetufiirwa okugjako enjegere zituli ku mikono ne ku bigere tugendagenda mu maaso nga tulwana tuwangule bakakasa nti tugenda kuwangula bino gye binagwera buli kimu kijja kuba kiteredde era bwemunalabanga buli kimu tekinaterera nga mumanya tebinaggwa mwebale nnyo mwebali eddala mu ngeri enjawulo kanebaze era recognizing Father Kizito avudde mukono mwebale nnyo webalire eddala neyanza sebo zino nakubiri namba people power our power omubala people power our power everywhere NUP everywhere